Ashibaga kato kirizanti bakutomeza kirizanti wakozesebwa odeyo wetondere principle okitegedde je wadda mwena ale mu abasajja tebava kunyonya ani yali akukinyeka ticket ntimperekerako wano principle yali tava nawe kunyonyi Ashibaga kato wavajoroza ndi basani kabusani zinenga atekwe kulye iyo no genda jebajula nenga atena obe njini teba mala. Bino kwe tupi ogila mulo oza tuliagene stimu. Ni uruwe tuwagali doku bapa mpinga muo wongo mitwe. Bo genda anga jogenza wako gendo kulaba anga buliari womo siufo ya gara wochi. Na gamba wanonga wefude ndikuwaga baka unga kamu ozi. Nengu gamba toja kutuma njira. Tusiriki debi inji wano. Ashibaga nengu kuba akama nengu gamba ntibuwa. Boli muama gezi dayowe tondele principle. No gano kuchikola. Bano bali mu America bafu na dazi visa n'obutuuzo muvubuke yali anyiriro lya oli makumizigo oli kubirikolo bya nyanya bitano ko bali the future yo Ashibaga kato na kugamba bala mu yakulete wange mwali ne the superstar nenku kuba kama nenku gama anti bana basajja boze mu bayuza tunulira fe bo sanze mwena ale mu tulaba mu office chi Ashibaga nenku gamba we kubye je abana bole se wa principle wagenda kuyita kotu ukeno okubegomba jukire bigambo byange olwalero kicho fanana nakulabya Ashibaga musajje yasome bitabo bye musajje yaina akasusu kanyirira ensi ya kukuba oli mukubikolo bya nyanya nga nabyo byenyinyi obisimbye ku muzigo mwena ale mwetakabali gabira ba investor teri wadainzo kukopayika ndi iyo limira ke nyanya tukulabye no bukugwo bw'okulima. Na kugamba bana basajja Jose Ashibaga tunulira fe ababerera o president Museveni tuchayi wabuli omuntu ina kachi nabikunnyonnyola ne nkugamba we kubyeje obadde tova mu noop bakulimbye limyenti eno jojja bajjula ne buli lwobera obongera mu amazzi ne nku bakulimbye limyenti bajjula ne bana abena ale mu balinga abajjula ne mmere tebamala kiriza ndi wakoze sebwa wetondere principle odeye magero yoze moto kashibaga. Techina chechigenda kujako. Chinu manyomu vubuke yari anjirira ngo kubatimba landiyo note kakaka sati ngo bamu nesende monsawo. Kubanti wada kukuro oleza kubikoro vya nyanya bibiri. E naremu ye inetaka. Nete bayi inza kuki inayo wadeka yika bali waba investor. Kubanga tibote baswala na kuswala anti guokuli makumizigo wopangisa. China wechibala bisamu. Omuvubu kabo boga anti wasomi agurikalicho ya kala kuingiriza na bantu kulima. Duwachi teba kuwayika. Duwachi teba kuweta kerukunjiri. Bino bie nagamba Ashibaga nengu gamba they are going to use you. Pagenda kuwe bio ya bienswa. Cheba akola. Jukile bigambo bianga kama kena kukuba waline balamu. Tuwaline balamu tuwaliba na. Gwe the superstar nange tuwali ku ofisi yange. Nagamba chi. Nagamba bino sagala balamu abi ulire. Na jeba koze sezo, bade tovaje bajula, bade tovaje basanika. Bana basaje bali imbali imbanti bajula, na iye yawe na bube njini teba mara. E magere kunupu je wava, ye waje mere iyo, nebwe bandi sani ise kwe yandi bade wali, kubanga kwe yandi ido, redo wali na komu gabo go. Waja je bajula, nenga ne je bajula teba mara, ye na alem. Na bigamba bino, ngakade kacha aliwo. Ngo soboro kugama antie mbade nkoze nso mina enji take it day. Nga nupu tena moving agenda wala Bobi wa intana chusa na bido wozo vye. Nengu gamba future agenda kujono neno baga babi yo ya vya answa. Etecha kutuka kote baku entezi taliyo. Enteza vigambo. Nengu gamba febo sanze mwena are mtu inakachi. Tukwe gombe sachi. Tulia chimu atena chotu nywa chinguengo yingira mchiminja chino. Ashibaga na bigamba wenoro oza antio kutuga biro buunga ngaba broga be na alemu. Chechiku furo wa amani. Sabo wabutu gabira na katikuocharia. Olabio buunga chebukoze. Olima kumizigo. Future yo musajja ategere ya ndibade mu office. Oliku mizigo mbo olima nyanya. Katijo waje birunji biruwa. Waliokoze mu office chi. Ani yali yaku kinyomulimu. Bobi waini yalitaba nawe kunyonyi. Minister che yali atambudde nawe. Oshegede. Ngugambi eno ebyejjulwa jebiri tebava kunyonyi ne tebakutwala kubate kuli iyo. Ne wano Bobi Wine twakulabanga akutwala mu bifo bingi. Nkugabaga tokola nsobi. Tunulira obwana jebuli kati. Obwalemera mu struggle. Wadda mukubalira ku bikolo bya nyanya bitano. Nabyo tebinyinde binza kubeza. Otebinza na kusasula rent. Ashibaga ja kwetuga. Naye kye nkugamba Ashibaga, jangu kutwale ku kyeyokola obwakadama, kye kirabo kyokka kye nsobola okukuwa. Other than anyway, situations zigenda kutirawo.
Kubanza sima ibu wabalira kubikoro bya nyanya bitano mbu nima nyanya mbifo bya bimuli. Olimo vubuka munange gana mazima nino kuga kugamba. It is never too late. Guo kufuka mira. No gamba principle nsonyiwa. Bobi Wine nsonyiwa. Ashi Baga tachiri wala nyo. Tetuwa kula bakongo olima bikoro bya nyanya munupu. Tetuwa kula bakongo olimu chafu bote. Weno kogo so labi kabubi. Hebyo tetuwa bida bakongo olimu nupu. Wali musajja akuba akajiniko, akasatiko, n'olabika bulungi ng'oli namuna akasente mu nsawo, olaba bw'ofaanana. Tekiri tuleeti gw'okwemenya ogamba nti principle. Gye nagenda, kituufu bajjula, naye ku gye bajjula tekuliyanga, basajja emmere nabo bennyini tebamala. Wano musaaniika busaaniisi naye kwe kuli eyange, Ashi Baga mbigamba bino. Ate era obitegeere. Tunuulira bw'ofaanana Ashi Baga. Wali ka smart boy, ka smart wire. Aba wena wesiu, senai nkalivini Kayanja nkusingo kunyirira. Nkusingo obwe rukati Ashi Baga, nsi ya kuba. Watomera, mwana wanga Ashi Baga. Nengenda kutu alokoro wakadame Saudi, nkubirako. Kumango jakuete kama omugu Ashi Baga. Nze sima nyiyo muntu yali alimye. Nyanya bikoro bibiri nebimugulira kyamisana. Oliyao. Kumuzigo gwabe ndi munyanya munyima nyanya munyima kasoli munchikomera Ashi Baga uswaza na it is never too late fuka midiro mukuru wa mwetondere ode ya jakuso nyuwago nsi ukajo si use chile kanezi gule chizigo cha zaku guwako kiri zanti watomera wetondere abanupu ode yu jeba kumanyi. Saja bali ngaba tebaku julida, bali ya nawe, wanolia nani? Ali ya nabali mu government ya fana na anga Ashi Baga, tocha alimu wadezi kube nyonyi. Tocha alimu Ashi Baga, nebuo yuwe binye wabi abendi mukatale baku samigo. Bana ya Ashi Baga, mumulaba wa, bino nabimu gamba maso kumaso, ne mugamba Ashi Baga, ninawe wanonegenda we, tondere principle otomede. Nganinga muganda u, nganinga muzade u. Nekugamba otomede bagenda kukuwe biyo ya byenswa. Omusajja abadde nga agenda nawe n'omukwatira kensawo kati ojikwatira ani. Eno gye wajja bajjula naye n'emmere tebamala. Emagere basaaniika naye kwe kwali eyiyo byebyo bigambo bya Ashi Baga we realizing naye ofaanana bubi. Ofaanana bubi Ashi Baga mvubuka munange. Bano bali eri abasigala mu situago bali mu America bajoga bali ku visa bali eyo beberere eyo gw'oli wano ng'oli ku bikolo bya nyanya bitaano. Ashi Baga toswala. Oli mu government nanyini taka lino lyonna naye olima ku balukoni. Government egabire taka ba investor gwe yajiwagira. Olima ku balukoni. Teri wadde akugamba nti yiika limira kaawo. Era n'osigalawo n'oteri yalayizinga kujja kwetondera mu banda. Bino ebigambo oli birowoozaako. Naye nze ntandise okukulaba oyebaayeba n'ez' ekizigo zeeka zaakuggwako. Bobi Wine sonyiwa Ashi Baga Kato baamutomeza. Omwana musonyiwa agenda kwettira mu nju. Ashi Baga yali tafaanana ati. Omwana musonyiwe muddiremu akomewe magera ayoze mmotoka. Tukole ensobi ffenna. Ashi Baga baamutomeza. Ashi Baga baamutomeza omuvubuka yasoma ategeera ayiti. Olaba atuuka n'okulowooleza ku bikolo by'ennyaanya bitaano n'omunwe n'ekikolo kya kasooli kimu byasimbye ku balukoni nti bye bigenda okukyusa obulamu bwe. Bobi Wine sonyiwa taata omwana baamutomeza. Yalowooza nti eno gy'agenze bajjula naye nde gye bajjula tebamala. Eyo gye yaleka musaaniika kwe kuli eyiye omwana muddiremu musonyiwa gy'ayoze mmotoka naye Ashi Baga takyayinamu wadde ezigula ekizigo. Munupu yali yetega ku bakazi abakulukulu n'abeetega na yeeno gye yajja n'abakulu baliyo bakopi. Eno wetega n'ogenda n'ekirwadde. Omwana musonyiwe principle. Principle sonyiwa omwana ku lwaffe ono muvubuka munnaffe agenda kufa enjala.